Awe katu entandise n'okutyama. Kuba omuntu walaniko okwogera oluyindi ate yayogeza ensujju yayogeza endeko ngangamba nga unganzira kubali ngangamba nze bonnali ekatwe nayiga yoki kubanga bwoba tobimanyi oba toli munnakatwe ndi munnakatwe ndi munnakatwe ebintu bwe bityo naye muyingira mutya ekibuga Kampala ekibuga kiyingira obulungi nedde tutandike mwana nga bakusibye kaakati tebansiba ze yasiyingirako mukomera tebansiba bantwaleyo kuntereka obuterese ennaku bantwale mu kkooti nga banvunaana omuzungu yali musajja muzungu bantwale eri gye batereka abaana gye basanze batambatambaebaterekayo obuterese ddala walina emyaka ngemeka nali mpeza emyaka ndowooza 16 tebaba tebakusibi ennaku zino bakifeesi be batwala bali mwezituline bwabeeranga n'omwana wo naba ng'aganye okusoma byakutawaanya ng'omutwala ekampiringisa wenyini ng'omwetwalirayo obanga mwetwali enaguru gwe wekka era tebaalikolanga bajja litwala abaana kubateekayo omwana wakanga alina eddalu ng'omutwalayo eri ngaba mubuulyanga omuzza byaliwo nga bwagamba nti kati nabagereka bwateekawo ekisaakaate ekisaakaate tebaabangayo kkuba oba bakuyigiriza okunaaba ng'okunaaba ajja kuwa bulaasi ogyekuuse bw'olitukula obulungi nga wabakuwa ekyangwe nedda ssebo wajjanga olusi oddugala nze nabalabe baba baleetanga baddugala naye nze bantwalayo lwakuba kuzannya na mwana wa muyindi olwovaayo njagala wano we muyingirira Kampala okuyingira Kampala muvae katwe okuyingira obulungi Kampala abantu bamuyingirira ku lumbe gwa miini era katwe omuyingira abantu omutandika omukyankalanya yali ya lutingi ya 79 naye nga giri ebiseera ebyaliwo Kampala yali mutegeke nga n'essaawa zisulamu omwo nga ziri mu ndabirwamu ne rediyo zaabiranga mu ndabirwamu nga tebateekako bbangalo zino abantu ku mulembe gwa miini ngobba waani waliwo gwe yabba eyabba ne bamuteeka ku mutya nebanga tulaba amasasi fire era katwe bamukubira katwe mu kalitunsa tosobola kubba olaba ekyensonyi kyaliwo omusajja batugamba nti yali mukoddomi wa miini yagenda n'ajjayo emmundu nayambala ekyambalo ky'amagye n'agenda enateete nabba nibamukubira amasasi ku ssaawa ya Queen ate n'okulumiza ati era katwa otwala ebizibu bingi nnyo katwe nga tusanyalala nalaba abantu 20 mu aba nga batta mu lunaku olwo mu ddakiika eki bagamba nti teri muntu yali ategedde lunaku lwanaafa na ssaawa nze namulabako nebamusomera obutikitiki kwagenda okufiira nebamugamba nti ono amusabire era kardinaali ne sekabudaali zaake matovu bajja ne dr luumu bajja wali katwe ne basabira abasajja 24 nga basibye ku pipa nebabulya n'essaawa ze bagenda okufa n'obutikitiki era ne badda wali ne babatanga tulaba ekitegeeza kituufu amini yattanga abantu babawonerezanga baabanga ndowooza bye baabanga bakoze okwo okubonereza ebibonerezo biba bingi era mpulira ebibonerezo ebyokutta era nga okutwaliza awamu sijja kudda mabega nnyo ekibuga kyekatwe era mulimu ebikolebwamu ebyamagezi bingi bingi nnyo kubanga ndabamu ku abawesa amamotoka omwana awesa emotoka ali omwo ndabamu amabanka agazzemu mwegali greenland ndabamu obutale babuzimbi babulongoseza abasuubuzi bajja ebintu ebweru nebapakira fe byetwatundanga bagambanga tubibye babijja ebweru babitya mu konteyina babitadde ekatu wenyini wetwatundiranga ebyaffe byetwakuŋŋanyanga mu Uganda babiyita mu konteyina babitundabakkiririzamukikulubayinzaokulowoozabifa mangu ebintu ebyo biwangaazi nnyo n'okusingako kubanga biba byawangaala era byongera obuwangaazi enengatta eno yo nagigula buguzi nga njagadde nga ewebuka nnyo kuba ntulina okudduka nnyo ngiddukiramu buddukizi ffe nga abakozi kati twala gyeno najamba lina gyegombye enkyo ojja kula nga ngikoze naye nga ngikyusaamuko obutakoppa nnyo kintu kiri kitidde eye katwe kati ndi mujinokati buli omu ayambale katwe emmeedi nti kakati nyambadde katwe emmeedi si china sobole okuwagira ebyawa newaekatwe najjamu omugaso
nafuna n'ekirabo ogende Germany ne Bufalansa okuguka lwakubanga nayitako ekatwe lwakuba nayitamu kuyiiya era ssebo neyanza neyanzirege ngabo zino ndaba oli wabajja wano basajja baali bazungu ba Germany omulanga amuyita Andreas Dochberg ne bankolera ekyamaanyi ennyo ne bantwala e Germany ne nkuguka nkwongera okusala ebyuma nkusobosa buli kimu kyonna okusobola okukola ebyemizannyo kwegamba baŋŋamba nti recycling gy'okola eno tekoma ku muntu yekka tekoma ku kyuma tekoma ku ki oba ekoma ku nsi yonna oba twagala tukute tukutendeke obeere ow'ensi yonna era gy'ogenda ofuuka ow'ensi yonna era nsanyusa okulaba kati nga ndi ku nsi yonna gye njogererako nze mbale mmanyi ekyo kyerabidde sinza kyerabira kubanga eyo nga tonaba kugenda ye Germany tudde ku mulembe gwa Amin watugaye mwayingira kibuga Kampala nga mulootinga wali kulootinga mwa nga tewali abakukwata ku mukono nti kati okulootinga bwe kwajjawo entalo zirina ekizibu olutalo lwa Amin lwalemererwa okuyingira ekibuga kaakati bano abasajja abakomboza amagezi ge baasala kwe kwagala batambule n'abantu ba bulijjo bayingira ekibuga kimu kimanyi era kye baakolanga ne balaba akaduuka ne bakamenya ne bajjamu ebintu ebibimansa abantu baalina enjala ebaluma engoye zibaweddeko entalo tebalina sukaali tebalina sukaali twali tusimbanga busimbi layini bibeera byalinga bikweke naye okulaba ng'oli ajja wakasooka semiti akatadde aga mugabane ng'abantu bonna bakuŋŋaana bano ne bafuna akaaganya akajja n'abantu n'amaanyi okuyingira ekibuga Kampala era singa tewali looting ekibuga Kampala nalaba emirambo nze gw'olaba nalaba emirambo wiki namba ng'embwa ziri azisikaasikanya ne kaguudo kaguudo omu ku baali badumira mitale bamubirawo kugundi awo ku laundi weyasesebukira weyavundira abalimanyi abaliwo abumbayiza okunja oli yali mu benzi kajambia weyavundira awo tuli mu lutalo lwa Amin baalwana ne bajja ne batuuka ekibuye ne baddayo paka natete ne balemererwa kaduguudo yavundira ddala era mu biseera ebyo bajja abamagi abakombozi ne batuuka ekibuye ne bakubibwa ne baddayo wa ne baddayo natete kusuki natete awo Amin nasala naava wano enakasero naavuga naayitawo naatuyitakaawo naagenda entebe nadda era n'Amin lwe yava mu Kampala amagye g'abakombozi gaaliwa naye nga bagamba yali ategeera nnyo okumulumba nga bwana kati ngaffe bwe tuzze nti gw'obeera wategedde dda watatwagambye tyobeera wategedde dda nti ababukedde bajja buli kimu nga kimutuukako mangu nga kimutuukako mangu yalina abakesi be era alina ekigambo kyeyogeranga banjogerako ki batwogerako ki eyo batwogerako ki eyo ekigambo kya Amin naye ng'oluganda ng'alukaza bulungi yalwogeranga banjogerako ki eyo waliwo n'ebigambo ebimu ebyamutabulanga n'avaako n'anyiiga nga kati bagenda ne bagamba nti oli ayambadde ka mini akamini akakunokidde kubanga wali ngawo omotoka bwayitanga bwa mini bwatambulanga nga vakisolinga nga ka mini kati abakyala bayambala engoye ezikunukidde onayambadde akalinga ka mini kakamotoka kali ka mini akalinga ka mini engoye ezo ne batutuma zi mini ezenyimpi Amin ava kunanyiga nti muddira muti olugoye luno ati yali musajja musiraamu bulungi ne muluntu n'anyiiga n'agamba nti nziweredde eddala engoye ezo mini akabadde okamanyi naye nga mini eyina obuzibu zaatambulanga zikunukidde nnyo ekiyitiridde kaakati ate kati wano kale kaleko twagira badde ebisinga n'ebye balaba kati kati gwega tulina bye tubalaga abaana nno bamanyi babalaga maama byaliwo ebisinga n'ebyo ne gavumenti namala n'ebiwera abaana bali eyo bagamba ne cleavage mwamulabako ojola ebitufaananyi ebyo ddanga bamanyi n'okukomya muno n'amabeere n'ogalaba nga galiri wano bweriti nga n'okwasaamu paka eno bayasaamu nga ye yeyasizaamu nga bwayawula olugoye telumuziyiza kubanga kati ekiteete kiyinza kukkiriza kweyawula naye yawula nga pwa mannaye kaakati olwo ffe tuli kuki mulongosezaamu yamwongera okulongosaamu yakirumira mwebazannyako kaakoze kwegaffe bweffe bwetubeera eyo tumanyi bwesambala kano bwesamba
kumbe mwamwala balaba dafulikubya arunga katengereje babulinda abana bagera kuongera kwesansa kakati no so bagenda kuongera ko kweiza ah kirumi atabakiriza yabakomiyeko okweiza bakuleza nyo mukuru oyo kirumira kirumira oyo muntu nayi wa muno mwafe mukatwe muno mwafe ogena tuwe mozi chava beranga mayi wawo muno muna bulikimati mayi era yasobola kati katwe yasobola Kampala era abadumizi bamagye na police mbebaza oyo musajja ajio kusobola wanda nebana akola bati nababya jaba malawo kubanga naye abimanyi nganze bwembi manyi nali nebuza omusajja amanyi buli mwamu ye abirabi yabadabiraba era cyavuda abagamba bebikeko kubanga yabira abantu ari mu credit bitubao katukomeo